Muy buenas noches, amados amigos y hermanos presentes aquí en el cine. Mwasuze mutya abaluganda emikwano abali wano wano musine tikali mu kibuga kya Guatemala kusagwa amanyi erinze okubeera wano nammwe kaseera kano okugabana nammwe ku ssomo lyakabonerako omusanvu gakakuŋŋaanya abalonde era bino biri mu kyawandiikibwa mu Matayo essuula ya 24 olunyiriro lwa 3 ekigamba nti awo lwekalirabika akabonerako omwana w'omuntu mu ggulu n'ebika byonna eby'ensi lwe birikuba ebiwoobe biriraba omwana w'omuntu ng'ajja ku bire eby'eggulu n'amaanyi n'ekitiibwa ekinene era alituma bamalayika be n'eddoboozi eddene eryekondeere nabo balikuŋŋaanya abalonde be mu mpewo ennya okuva ku nkomerero y'eggulu okutuusa ku nkomerero yaalyo bw'atyo Katonda bw'atugamba mu kigambo kye era ekigambo kye kituyigiriza nti mu kiseera eky'enkomerero wajja kubaawo okukuŋŋaanya abalonde bonna aba Katonda busobola okutuula bwemuba temufaayo katusabe oluganda Miguel atuleetere ekifaananyi akiggye mu nsawo yange awali akabonero ak'ekire mu ggulu nsobole okukibalaga wano wano mu kigambo kino kye tusomye tulaba nti Katonda Yesu Kristo omwana w'omuntu alituma eddoboozi eddene eryekondeere ne bamalayika be alituma bamalayika be n'eddoboozi eddene eryekondeere okusobola okutegeera essomo lino akabonerako omusanvu nga kakuŋŋaanya abalonde kitwetaagisibwa okutegeera abalonde ba Katonda be baliwa neera tutegeere akagomba ak'enkomerero eddoboozi eddene eryekondeere nate tutegeere akabonerako omusanvu kyekiki bwe tutegeera ebintu bino ebisatu tujja kubanga tutegedde ekyama kino ekyamakungula eky'okukuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna mu lunaku olw'enkomerero abalonde ba Katonda be baana abawala ne batabani ba Katonda abaawandiikibwa mu ggulu mu kitabo ky'omwana gw'endiga ng'emisingi gy'ensi eno teginateekebwako era omutume Pawulo aboogerako mu bbaluwa ye gye yawandiikira Abaebbulaniya musuula ye 12 olunyiriri olw'abiri mu bbiri okutuuka ku lw'abiri mu ssatu bw'agamba nti naye muzze ku lusozi Sayuuni ne ku kibuga kya Katonda omulamu Yerusaalemu eky'omu ggulu n'eri obukumi bwa bamalayika eri ekkuŋŋaaniro eddene era ekkanisa ey'ababereberye abaawandiikiddwa mu ggulu abawandikibwa mu ggulu n'eri Katonda omulamuzi wa bonna n'eri emyoyo egy'abatuukirivu abatuukirizibwa n'eri Yesu omubaka w'endagaano empya n'eri omusaayi ogw'okumansira okwogera ebirungi okusinga ogwa Abeeri katwano tulaba nti mu kyawandiikibwa kino kye tusomye omutume Pawulo atugamba nti ababereberye bano bawandiikiddwa mu ggulu ekibiina ky'ababereberye kiwandiikibwa mu ggulu era ino ekkanisa Mukama Yesu Kristo nga ekolebwa abo bonna abanaazibwako omusaayi gwa Kristo nga bamaze okukkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe ne banaazibwako ebibi byabwe omusaayi gwa Kristo ne baweebwa Omwoyo wa Kristo kitegeeza Omwoyo Omutukuvu era bwe kityo ne kituukirizibwa mu bantu abo ekyo Kristo kyayogera eri Nikodemo nti kyali kimugwanidde okuzaalibwa ogw'okubiri okuzaalibwa amaazi n'omwoyo era eno engeri ey'okuzaalibwa mu mazzi n'omwoyo ng'oyaniriza Kristo ng'omulokozi wo n'onaazibwako ebibi by'omusaayi gwa Kristo era bw'otyo n'oweebwa Omwoyo Omutukuvu kati tusobola okulaba be baliwa ffe kye tuli balonde ba Katonda mutukire nti amannya gaffe gawandiikiddwa mu ggulu
mukitabo kyobulamu ekyomwana gwendiga ngaemisingi ensi eno teginatekebwako nga tuyita mu nsi eno mu mubiri guno ogufa ogw'obuntu mu kwagala kwa katonda okutali kutuukirivu ne tuweebwa omwoyo gw'ensi eno olw'ensonga ey'abantu abayonoona mu lusuku Edeni era n'olwekyo tujjira mu mibiri gino egifo egivunda nga gya kufa y'ensonga lwaki newankubadde waliwo abantu ababadde ku nsi kuno emyaka mingi okutuusa emyaka 9 naye enkomerero bafa nga Metusera ne Adamu yabeerawo emyaka 9 naye tulaba nti era ne Metusera ku 9 era yafa enkomerero kwali kufa lwaki kubanga balabikira mu bantu abayonoona era nga bwekyali mu lusuku Edeni era n'olwekyo abo ezzadde lya Adamu lyonna lijja wano naye enkomerero yali okufa y'ensonga lwaki emibiri gino gifa givunda era gyakaseera buseera naye ate mulabe nti mu ntegeka y'obwa Katonda Katonda ali mu kutondawo ebitonde ebijja era bino byatandika ne Adamu ow'okubiri ono ye mwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo nate omutume Petero ne Pawulo batubuulira ku bitonde bino ebijja nti tuli ebitonde ebijja okuzimba ennyumba entukuvu eya Mukama yekala entukuvu eya Mukama eyo ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo yekala eno ey'omwoyo eri mu kuzimbibwa omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo era kati katulaba omutume Pawulo kyayogera mu Bakolinso ekisooka essuula ey'15 olunyiriri olw'15 katutandikire kulwana munya gusigibwa nga mubiri gwa mukka guzuukizibwa mubiri gwa mwoyo ekitegeeza nti omubiri guno gwe tulina gwe mubiri ogw'ensolo kubanga gwayonoona mu lusuku Edeni era ne gubeera gwa nsolo eyitibwa omusota mutume Pawulo yongerayo ng'agamba nti guzuukizibwa mubiri gwa mwoyo ekitegeeza nti abakkiriza mu Kristo bajja kuzuukira mibiri gy'obutagwawo egiweereddwa ekitiibwa guno gwe mubiri ogw'omwoyo obanga waliwo omubiri ogw'omukka era waliwo ogw'omwoyo era bwe kityo kyawandiikibwa nti omuntu ow'olubereberye Adamu yafuuka omukka mulamu Adamu ow'oluvannyuma n'afuuka omwoyo oguleeta obulamu nitukire nti Adamu ono ye mwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo naye eky'omwoyo tekisooka wabula eky'omukka oluvannyuma kya mwoyo omuntu ow'olubereberye yava mu nsi wattaka omuntu ow'okubiri yava mu ggulu ng'oli ow'ettaka bwe yali era n'ab'ettaka bwe bali bwe batyo era ng'oli ow'omukulu bw'ali era n'ab'omu ggulu bwe bali batyo era nga bwe twatwala ekifaananyi ky'oli ow'ettaka era tulitwala n'ekifaananyi ky'oli ow'omu ggulu ekitegeeza nti tujja kubeera ku ndabika ey'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo ku mubiri ogw'obutagwawo n'omwoyo gw'obwamalayika ogw'obutagwawo ffenna tumaze okwaniriza omwoyo gwa Katonda omwoyo gwa Kristo nga tumaze okulokoka ne tuweebwa omwoyo omutukuvu kati ku lunaku olw'enkomerero tujja kuweebwa omubiri ogw'obutagwawo ogwereddwa ekitiibwa bwe yatusuubiza abalonde be bonna kati yeyongerayo ng'agamba nti era nga bwe twatwala ekifaananyi ky'oli ow'ettaka tutwala ekifaananyi ky'oli ow'omu ggulu naye kino kye njogera abooluganda ng'omubiri n'omusaayi tebiyinza kusikira bwakabaka bwa Katonda okuvunda tekusikira butavunda laba mbabuulira ekyama ekitegeeza nti wajja okukyusibwa okw'emibiri gy'abalonde ba Katonda
okutuusibwa mu butonde bwaffe bwonna tubeere n'omubiri ogw'obutagwawo mangu ago nga kutemya kikowe akagomba k'enkomerero bwe kalivuga kubanga kalivuga n'abafu balisuukizibwa obutavunda naffe tulifuusibwa kubanga oguvunda guno kikugwanira okwambala obutavunda n'okufa guno okwambala okutafa naye oguvunda guno bwe gulibanga gumaze okwambala obutavunda n'okufa guno okwambala obutafa ekigambo ekyawandiikiddwa ne kiryoka kitukirira nti okufa kumiriddwa mu kuwangula okuvaawo tewajja kubaawo okufa okw'abalonde ba Katonda kubanga bajja kubeera n'emibiri egy'obutagwawo n'abafiira mu Kristo nabo bajja kuzuukira bazuukire mu mibiri egy'obutagwawo era n'olwekyo tebajja kuddamu kufa mu mubiri kati mulaba engeri Kristo gy'azze nga azimba oba atondawo ebitonde ebijja kati ku lunaku olw'enkomerero ajja kumaliriza ebitonde bino eby'emibiri egy'obwamalayika bano be balonde n'oluvannyuma atuukirize okutonda okw'emibiri egya ddala egy'abalonde abo egyo gy'emibiri egy'obutagwawo ku lw'abafiira mu Kristo abajja okuzuukira naffe abaliwo abagenda okukyusibwa kati mujjukire nti abantu bano balina amannya gaabwe nga gawandiikiddwawa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga ng'emisingi gy'ensi eno teginnateekebwako kati mulabe wano omutume Pawulo ky'ayogera wano mu Baluumi essula ey'omunaana agamba nti essira omunaana olunyiriri olw'ekumi n'ennya agamba nti kubanga bonna abaakulemberwa omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda kubanga temwaweebwa nate omwoyo gwa budde okutya naye mwaweebwa omwoyo okufuuka abaana atukaabya nti abba kitaffe omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda naye bwe tuli baana era tuli basika abasika ba Katonda era abasika awamu ne Kristo bwe tubonabonera wamu era tulyoke tuwererwe wamu ekitiibwa kubanga ng'era ng'okubonabona okw'omubiro bya kakati nga tekutuuka kwenkanyankanya n'ekitiibwa ekigenda okutubikolerwaffe kubanga okutunulira ennyo okw'ebitonde kulindirira okubikolerwa kw'abaana ba Katonda kitegeeza okulabika kw'abaana ba Katonda mu mibiri egy'obutagwawo kubanga ebitonde byateekebwa okufugibwa obutaliimu si lwa kwagala kwabyo wabula kubw'oyo eyabifugisa mu kusuubira nti era n'ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa okuvunda okuyingira mu ddembe ery'ekitiibwa ky'abaana ba Katonda kubanga tumanyi ng'ebitonde byonna bisinda era birumirwa wamu okutuusa kaakano era si ekyo kyokka naye era naffe abalina ebibala ebibereberye eby'omwoyo era naffe tusinda mu nda yaffe nga tulindirira okufuuka abaana kwe kununulibwa kw'omubiri gwaffe okununulibwa kw'abaana ba Katonda kwe kuliwa kwe kutuusibwa kw'emibiri gyaffe tubeere n'omubiri ogw'obutagwawo n'abafiira mu Kristo bazuukire era bawalani batabani ba Katonda bonna abalonde ba Katonda babeere batya babeere n'emibiri egy'obutagwawo ejjuliddwa ekitiibwa mu bwakabaka bwa Katonda n'omwoyo gw'obwamalayika era ekyo Katonda kye yatusuubiza abaana ba Katonda bonna bawalani batabani be abalonde be era bazze mu mitendere gy'enjawulo gy'ekkanisa ye okuva mu kiseera ky'abatume okutuusa wano mu kiseera kyaffe bazze nga bayita mitendere gy'enjawulo oba ebiseera eby'enjawulo okutuusa mu kiseera ky'ejjo ly'oku nsonda era kyekiseera ky'ekiseera kino eky'enkomerero mu kanisa ya Mukama Yesu Kristo kino kyekiseera ekya zaabu mu kanisa ya Mukama Yesu Kristo era kyekiseera Kristo wali mu kuyita n'akuŋŋaanya abalonde ba Katonda mu lunaku olw'enkomerero y'ensonga lwaki agamba nti alituma bamalayika abeera eddoboozi eddene ly'ekkondeere balikuŋŋaanya abalonde be bonna nga bwe kyali mu kifo n'ekiseera nga enteekateeka y'obwa Katonda etuukirizibwa mu kifo ekimu ng'atuma omubaka okuva mu mutendero ogenda mulala kati mu kiseera kino eky'enkomerero mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda kituukirizibwa wano mu Latin America ne Caribbean guno gwe mukisa ogusingira ddala obukulu kontinenti ya Latin America ne Caribbean gwe biyina era abalala tebakimanyi
o continente alguno. Era, bwe mukisa okusingira ddala eggwanga oba continent byebisobola okubeera nabyo. Kiseera kino eky'enkomerero era Katonda atuma bamalayika be n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere abaligenda okukuŋŋaanya abalonde be mu kiseera kino eky'enkomerero. Kati bamalayika bano be baliwa? Omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo ng'ayogera okujja kw'omwana w'omuntu mu Matayo essuula 16 olunyiriro lwa 27 okutuuka ku lwa 28 agamba nti porque el hijo del hombre vendrá en la gloria. Kubanga omwana w'omuntu alijjira mu kitiibwa kya kitaawe ne bamalayika be alyoke asasule buli omu ng'emirimu gye bwe giri. Kati bamalayika ab'ebiseera 7 by'ekkanisa y'abannamawanga baamala dda era baali Paulo, Ireneyasi, Martin Kolumba, Luther Wisley ne musumba William Branham. Kati bamalayika ab'amakungula ab'okuyita n'okukuŋŋaanya abalonde ba Katonda n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere be baliwa? Gino gye mizeetu n'ebiri. Bwe buweereza obw'emizeetuuni ebiri, obuweereza obw'emizeetuuni egifukibwako amafuta, bwe buweereza obw'ababiri abafukibwako amafuta era be bayimirira amaaso ga Katonda, bwe buweereza bwa Musa ne Eriya, y'ensonga lwaki Yesu Kristo bwe yatwala Petero, Yakobo ne Yokaana muganda we ku lusozi waggulu ne balaba okujja okuba kabaka wa Katonda, okumwana w'omuntu ng'ajja ne bamalayika be era Yesu Kristo n'alabika ng'amaaso ge gamasamasa g'enjuba ng'ajja nga kabaka wa bakabaka era omukama w'abaami. Enjuba ng'emasamasa erabisa Kristo nga kabaka. Kristo yagamba nti nze omusana gw'ensi era ye musana y'enjuba ey'obutuukirivu ezaalibwa eri abalonde ba Katonda bonna mu lunaku olw'enkomerero. Kubanga mwe abatya erinnya lyange enjuba ey'obutuukirivu erizaalibwa n'obulokozi mu biwaawaatiro byayo. Malaki essuula y'okuna olunyiriro olw'okubiri kati okujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be kulabisibwa mu kuzaalibwa okw'enjuba ng'ereeta obulokozi mu biwaawaatiro byayo nga bwe kiri mu Malaki essuula y'okuna olunyiriro olw'okubiri. Kati ku lusozi olw'okufuusibwako tulaba nti ku luuyi n'eluuyi lwa Yesu waalabika Musa ne Eriya buli omu ku luuyi. Lwaki? Kubanga okujja kw'omwana w'omuntu mu bwakabaka bwe ajja ne bamalayika be era buno bwe buweereza bwa Musa n'obwa Eriya nga bulabisibwa ku nsi mu kiseera kino eky'enkomerero. Kati Yesu Kristo omwana w'omuntu, malayika w'endagaano, malayika wa Mukama ow'endagaano enkadde, oyo Yesu Kristo mu ndagaano empya. Tulaba nti abadde mu kanisa y'okuva mu mutendera okugenda mulala ng'alabisibwa mu Mwoyo Omutukuvu okuyitira mu mubaka owa buli kiseera. Kati kiseera kino eky'enkomerero ajja kubeera ku nsi mu kiseera ky'ejjo ly'okunsonda mu kifo ekya Latin America ne Caribbean ng'alabikira malayika w'omubaka ng'ategeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu ng'ayita abalonde be bonna n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere. Kubanga lino ly'eddoboozi lya Kristo, eddoboozi eddene ery'ekkondeere. Mukube kunira olunyiriro olusooka essuula esooka olunyiriro lw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi na lumu omutume Yokaana agamba nti nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama ne mpulira ennyuma wange eddoboozi eddene engeri akagombe nga ligamba nti nze Alufa nze Omega z'omubereberye era asembayo. Alufa ne Omega y'ani? Omubereberye era asembayo y'ani? Ye mwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo. Era mukube ku lw'essuula y'okuna olunyiriro olusooka agamba nti ku ddoboozi lino ery'akagombe nali era ndaba oluggi nga luggule mu ggulu ne mpulira eddoboozi ng'ery'akagombe linasooka okuwulira nga ligamba nti yimuka okujja eno n'akulaganga ebintu ebigwanidde okubaawo oluvannyuma lw'ebino. Ayimuka agendewa? Agende mu kiseera ky'ejjo ly'okunsonda amulage ebintu ebirina okubaawo oluvannyuma lw'ebino. Kati Kristo okuyitira malayika w'omubaka ajja kubanga atulaga ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu mu kiseera kino eky'enkomerero. Yesonga lwaki mukube kulerwa essuula ya 22 olunyiriri olw'omukaaga agamba nti n'aŋŋamba nti ebigambo bino bya bwesigwa era bya mazima. Mukama Katonda w'emyoyo gya bannabbi atumye malayika we okulaga abaddu be ebintu ebigwanidde okubaawo amangu. Atumani malayika w'omubaka okukola ki? Okulaga
abadube ebintu ebikwando kubawa mango elamu kumekone lwa abiri mubiri olinyiro lwe 16 gamba nti nze Yesu ntumye malaika wange okubala okubawa obujulizi obw'ebintu byonna mu makanisa Yesu Kristo atumani okuwa obujulizi obw'ebintu byonna ebino okubawo amango okutegeeza okuwa obujulizi obw'ebintu byonna mu makanisa gonna mu bantu bonna atuma malaika we malaika wa Mukama Yesu Kristo oye nabbe omubaka ow'ekiseera ky'ejjinja ly'okunsonda era ye mubaka ow'omujijji ogw'obwa kabaka atumibwa Yesu Kristo mu kiseera ky'ejjinja ly'okunsonda mu kanisa ye mu kiseera kya zaabu mu kanisa ya Mukama Yesu Kristo ekituukirizibwa mu Latin America ne Caribbeani yensonga lwaki Kristo atuma malayika omubaka eri abantu ba Latin America ne Caribbeani n'obubaka obw'eddoboozi eddene ery'ekkondeere enjiri y'obwakabaka obwetoloolera kujja kwa Kristo okw'okubiri kulokola ki nti n'obubaka buno ayite akuŋŋaanya abalonde bonna mu Latin America ne Caribbeani asobole okumaliriza omubalo gw'abalonde ba Katonda ab'ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo mu kiseera eky'ejjinja ly'okunsonda era amalirize omubalo guno gw'abalonde ba Katonda oguwandikiddwa mu ggulu mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga oluvannyuma wajja okuzuukira kw'abafiira mu Kristo n'okutuusibwa okwaffe abakyaliwo y'ensonga lwaki tulina okutwala obubaka buno obw'enjiri eya Kristo enjiri y'obwakabaka mu bibuga byonna eri abantu bonna mu bifo byonna naddala mu Latin America ne Caribbeani lwaki nti obubaka buno busobola okutuuka eri emitima gy'abalonde ba Katonda babuulirize abali mu kiseera kino ne mu kifo kya Latin America ne Caribbeani kubanga mu Latin America ne Caribbeani waliwo abantu bangi era mulimu abalonde bangi nnyo abawandiikiddwa mu ggulu mu kitabo ky'omwana gw'endiga eky'obulamu ng'emisingi gy'essanyu teginnateekebwako era engeri yokka omuntu gy'asobola okutegeera nti amanya gaffe gawandiikiddwa mu ggulu mu kitabo ky'omwana gw'endiga nasisimuka n'ategeera amazima gano kwe kuyitira mu kuyita okw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere nga bwe yakisuubiza Kristo ng'agamba nti alituma bamalayika be n'eddoboozi eddene ly'ekkondeere bakuŋŋaanya abalonde be bonna buno bwe buweereza obw'emizeetuuna ebiri obuweereza obwa Musa ne Eriya era buno bwe buweereza malayika ono ow'endagaano Yesu Kristo mu mwoyo mutukuvu wajja ng'akola mu lunaku olw'enkomerero okuyitira mu malayika omubaka neera akola obuweereza obwa Yesu omulundi ogw'okubiri era okuyitira mu kulabisibwa kuno okwa Yesu Kristo mu mwoyo mutukuvu malayika yali wanjawulo ku balala ayita era nga akuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna n'obuweereza bwa Yesu mu mwoyo omutukuvu okuyitira mu malayika omubaka ng'akola obuweereza obwa Musa n'obwa Eriya n'obwa Yesu mu malayika we omubaka era ajja n'obubaka obw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere obw'enjiri y'obwakabaka nga bwetoloolera ku kabonero ak'omusanvu nga bwetoloolera ku kujja kwa Kristo okw'okubiri ng'empologoma y'ekika kya Yuda nga kabaka w'abakabaka era omukama w'abaami mu mulimu gwe ogw'okuyitawo bonna bye yanunula kati nga 28 ogw'okubiri 1993 walabika mu ggulu ekiro kino ekiro científica porque apareció ekire kino era tebananyonyola makulu gaakyo kubanga kyakolebwa ku mayiro nga 26 awatali kalenge mukulu kati kye kyali mu kire kino waliwo bamalayika omusanvu ab'ebiseera omusanvu eby'ekkanisa y'abannamawanga ne malayika eyali wanjawulo ku balala ono malayika yali wanjawulo ku balala y'ono ali wano waggulu ye malayika w'omukama malayika w'endagaano eyanunula abaebulaniya era y'omu yafuuka omuntu emyaka 12 emabega n'abeera mu baebulaniya n'amanyikiddwa mu linnya erya Yesu era oyo ye malayika w'endagaano y'oyo nate eyanunula abaebulaniya era y'omu eyajjira mu mubiri gw'obuntu n'akola omulimu gwe ogw'obununuzi ku musalaba e Kalivaliyo ng'afa ng'afiira mu mubiri gwe okusobola okununula abantu kati
abadde mu mwoyo omutukuvu mukanisa ye okuva mutendera okugenda mulala naye omubiri guno ogwereddwa ekitiibwa guli mu ggulu mu ntebe ya Katonda ali eyo ng'asabira buli omu yenna ayina erinnya lye nga liwandikiddwa mu ggulu mu kisabo ky'omwana gw'endiga ng'emisingi gy'ekisenero teginateekebwako ye kabaka omukulu ye kabona omukulu mu yekaalo eri mu ggulu ye Melikizedeeke eyalabikira Ibulayimu n'alabikira mu ngeri ez'enjawulo mu mubiri ogwo gwa malayika n'oluvannyuma n'afuuka omuntu n'amanyikiddwa mu linnya lya Yesu. Ensonga lwaki Yesu yali asobola okugamba nti nga Ibulayimu tenabaawo nze naliwo, n'agamba nti Ibulayimu yayagala okulaba olunaku lwange n'alulaba era n'asanyuka. Kati abadde eyo ng'asabira eyo mu kifo ekitukuva ennyo mu ntebe ya Katonda mu ggulu okutuusa nga omulonde asemberayo ddala amaze okuyingira omulonde wa Katonda era oluvannyuma ajja kumaliriza omulimu gwe aveeyo ave ku ntebe y'okutusabira asobole okutuukiriza entegeka ye nga bw'eri ey'omutendera guno omujja ng'amaze okumaliriza abalonde be bonna omulundi gwe ogw'ekyama ogw'abakkiriza mu kanisa ye. Kati tulabye abalonde ba Katonda be baani, be bantu abalina amannya gaabwe nga gawandikiddwa mu ggulu mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga ng'emisingi gy'ekisenero teginateekebwako. Zino z'emmeeme za Katonda, abaana ba Katonda, ezzadde lya Katonda, abava eri Katonda nga Yesu Kristo naye bwe yava eri Katonda era n'addayo eri Katonda, ye mukulu waffe. Mulaba yajja ku nsi kuno mu mubiri ogwatondebwa Katonda, era ensonga lwaki yali asobola okugamba nti waliwo n'omu asobola okunzigyako obulamu bwange, nze mbweweerayo era nyina amannyi n'obuyinza agabweddiza. Lwaki? Kubanga engano bwetagwa ku nsi n'efa, esigala yokka. Era Kristo omwana w'omuntu singa teyafa yandibadde ku nsi yekka nga ye yekka omwagalwa waffe Yesu Kristo yandisigadde yekka. Kati owulira otya bwe ng'oli ku nsi eno yonna ng'oli wekka? Owulira otya? Kati mulaba engeri Yesu Kristo gye yandiwuliddemu ng'ali yekka wano, kubanga tiwali n'omu yali asobola okumuggyako obulamu bwe kubanga yali talina kibi era yali asobola okweyongerayo ng'alina obulamu, kubanga enkomerero y'ekibi kufa ekireeta okufa kiba kibi. Ekyaleetawo okufa kye kibi ekyali mu lusuku Edeni, naye Kristo engeri gye yali Adamu ow'okubiri yajja n'obulamu obutagwawo era okusobola era mu kufa kwe yali alina okukola ekintu eky'omugaso ennyo. Kati yagamba nti naye engano bw'egwa ku nsi n'efa ebibala bingi, kitegeeza bawala ne batabani ba Katonda bangi abalabika nga ye. Kati ye okusobola okufa yatwala ebibi byaffe era bw'atyo n'afuuka omubiri ogufa kubanga enkomerero y'ekibi kufa. Kati n'atwala ebibi byaffe byonna, n'olwekyo omuntu bw'ayaniriza Kristo ng'omulokozi we naye anaazibwako ebibi bye musayi gwa Kristo mu bulamu bw'omuntu mutuukirizibwamu ekyo saddaaka ya Kristo gye yakola ku musalaba e Kalvaliyo kituukirira mu bulamu bwe. Omuntu bw'aba nga tanaba kwaniriza Kristo ng'omulokozi we n'anaazibwako ebibi bye musayi gwa Kristo, saddaaka ya Kristo tesobola kumukolera omuntu oyo. Kiringa gwe bw'obeera kiringa omuntu bw'akugamba nti agenda kukuwa cheki n'akugamba nti laba nkuwadde cheke eyo eri mu linnya lyo, tugambe nti ng'eya akakadde ka sente. Kati oba okimanyi nti olina cheki eya akakadde ka sente naye ate nga tonagikkiriza
okwebwa eyo cheki tesobola kukolera era tesobola kuyamba kati omuntu bwaba tanaba kukkiriza Kristo ng'omulokoziwe n'anaazibwako ebibi bye musayi gwa Kristo sadaka ya Kristo tesobola mukolera naye ate bw'oyaniriza Kristo obtuvo para nosotros ebyo byonna byatukolera ku musalaba ekalvario n'esaddaka ejeyawaayo bituukirizibwa mu ffena era awo tulina ekisuubizo eky'omubiri omujja ogw'obwamalayika omubiri okuva mu mutendero gw'omukaaga omubiri omujja gwe tugenda okuweebwa mu lunaku olw'enkomerero kitegeeza para vivir con Cristo por toda la eternidad a imagen y semejanza okusobola okubeera ne Kristo mu butagwawo bwonna nga tuli ku kifaananyi n'endabika ey'omwagalwaffe mukama Yesu Kristo n'omubiri ogw'obutagwawo n'omubiri ogw'obwamalayika ogwa Yesu Kristo ogwereddwa ekitiibwa ye mwagala waffe era ye mukulu waffe yensonga lwaki yagamba nti mmaze okulangirira eri baganda bange erinnya lyo kitegeeza erinnya lya Katonda kati tusobola okulaba abalonde ba Katonda be baliwa katulaba nti okuva mu mutendera ogenda mulala azze ng'ayita ng'akuŋŋaanya abalonde be bonna okuyitira mu bubaka owa buli kiseera era nga ye Yesu Kristo mu mwoyo omutukuvu kati mu lunaku olw'enkomerero tulabye Kristo ng'ayitira ng'akuŋŋaanya abalonde be bonna mu kiseera kyajja ly'oku nsonda mu kifo kino ekya Latin America ne Caribbean okuyitira mu malayika w'omubaka okuyitira mu mubaka ow'ekiseera kyajja ly'oku nsonda nabbi ow'omugigi ogw'obwakabaka del evangelio del reino. Muchas hechos sanfo. Gabwe ngaina obubaka obw'enjiri obwakabaka era nga bwe kyali obubaka obw'enjiri eyeekisa ng'eyeetoolera kujja kwa Kristo okwasooka ng'afiira ku musalaba e Kalvaliyo n'akola omulimu gw'obununuzi n'obubaka bw'enjiri obwakabaka bwetoolera kujja kwa Kristo okw'okubiri mu mulimu gwe ogw'okununula mu mulimu gwe ogw'okuyita bonna byanunula ng'empologoma y'ekika kya Yuda nga kabaka w'abakabaka era mukama w'abaami mu bubaka buno bw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere enjiri y'obwakabaka ayita era akuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna mu lunaku olw'enkomerero mu Latin America ne Caribbean ne bateekebwa mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda ekiseera kya zaabu eky'ekkanisa mukama Yesu Kristo akabonero ak'omusanvu si kintu kyonna okuggyako okujja kwa Kristo okw'okubiri y'ensonga lwaki mu kubikkulirwa essuula y'omunaana olunyiriro olusooka kigamba nti bwe yabembula akabonero ak'omusanvu ne waba akaserekero mu ggulu nga kitundu kya ssaawa ekintu kino kya mugaso nnyo akabonero kano n'ebikalimu kubanga kaaleetawo akaserekero mu ggulu nga kitundu kya ssaawa Kristo yagamba nti tewali n'omu amanyi okujja kw'omwana w'omuntu bwe kuliba oba ku nsi oba mu ggulu newankubadde bamalayika newankubadde omwana la venida del hijo del hombre okumanya okujja kumana omuntu munako olw'enkomerero naye kati wano mukubikkulirwa essuula y'omunaana bwe kabembulwa mu ggulu ne bategeera ekyama kino naye ate ne basirika baleme okutataganya entegeka ey'okujja kwa Kristo okw'okubiri etuukirizibwe eweereddwe abalonde ba Katonda bokka abali mu kiseera ekyo eky'okujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be era okuyitira mu bubaka obw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere buno bwe bubaka nate obulimu ebibwatuka omusanvu ebyokubikkulirwa essuula ekkumi nate bwe bubaka obw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere obwamatayo essuula y'abiri mu nnya olunyiriro lwa ssatu mu lumu ky'ekyama eky'akabonero ak'omusanvu ky'ekyama eky'okujja kwa Kristo okw'okubiri nga kibikkulirwa batabanne bawala ba Katonda eri ekkanisa ya mukama Yesu Kristo mu kiseera kino eky'enkomerero era ayina obubaka obubikkula ekyama eky'okujja kwa Kristo okw'okubiri era abalonde ba Katonda bonna ne bayitibwa ne bakuŋŋaanyizibwa mu kiseera kino eky'enkomerero y'ensonga lwaki mutabani wa Katonda oba omuwala we bw'awuliriza eddoboozi lya Kristo eddene ly'ekkondeere ne limubikkulira ekyama kino eky'akabonero ak'omusanvu ekyama eky'okujja kwa Kristo okw'okubiri n'okujja kwa bamalayika be n'ekyama eky'okujja kwa Mukama okujja kwa malayika yali wanjawulo ku balala malayika wa Mukama ye Yesu Kristo yennyini ekyama kino bwe kimubikkulirwa bwe kibikkulirwa abalonde ba Katonda bagamba nti ekyo nze kye mbadde nninze ekyo kati nkitegedde
era mpola mpola bagenda nga beyongera nga bategeera buli kimu nga bawuliriza obubaka obw'enjiri ey'obwakabaka obubikkulirwamu ekyakabonero ak'omusanvu era kati katulabe wano omuteesiteesi okujja kwa Kristo okwokubiri kyayogera engeri okujja kwa Kristo gye kugenda okubaamu okujja kwa malayika akagava mu ggulu okubikkula essuula ekkumi n'okujjako omuvuzi w'embalaasi enjala y'okubikkula 19 olunyiri lw'11 n'okweyongerayo mu byawandiikibwa bino ebibiri bitulaga okujja kwa Mukama okujja ku mwana w'omuntu kati olupapula 57 mu kitabo ky'obubonero mu Spanish omuteesiteesi okujja kwa Kristo okw'okubiri omusumba William Branham agamba nti nga nokolayo ekyawandiikibwa ekiri mu kubikkulwa essuula 10 agamba nti nindaba malayika omulala ng'ava mu ggulu ng'ayambadde ekire ne musoke ng'ali ku mutwe gwe kati bwe mulaba obulungi omuntu ono ye Kristo kubanga mu ndagaano enkadde bamuyitanga malayika w'endagaano kati wuno wano ajjira dayirekiti eri abayudaaya kubanga ekkanisa etuuse ku nkomerero kati tweyongereyo amaaso ge nga gamasa masanga enjuba n'ebigere bye ng'empagi z'omuliro mujjukira malayika ow'okubikkulirwa essuula esooka yono y'omu malayika abamubaka era mubaka eri Isirayiri mulabye ekkanisa etuuse ku kaseera k'okukwakulibwa ajjira ekkanisa ye kati mulaba engeri malayika w'endagaano malayika wa Mukama omubaka eri Isirayiri eyanunula abaebbulaniya okuva mu Misiri eyalabikira mu bannabbi ab'endagaano enkadde n'ayogera ne bannabbi bano n'ababikkulira emitendera egy'enjawulo katonda gye yali akola era n'afuuka omuntu n'ayitibwa n'abeera mu baebbulaniya n'amanyikiddwa mu linnya lya Yesu kati kyasuubizibwa nti malayika w'endagaano agenda kujja ajire mu mubiri gw'obuntu bwe kityo bwe kyali kyayogerwako nabbi Malachi mu ssuula y'okusatu olunyiri olusooka n'okweyongerayo wagamba nti laba ntuma malayika wange okulongoosa ekkubo lyange mu maaso gange ani yali alongoosa ekkubo lya Mukama yali Yokaana omubatiza a quien vosotros buscáis. ¿Quién vendría después de Juan el Bautista? Nemukama era Mukama gwe munonya alija mu yekalo ye nga tebamanyiridde. Y el ángel del pacto a quien deseáis vosotros. El ángel del pacto. Gomubaka wendagano gwe musanyukira. El ángel del pacto es el mismo. Por eso encontramos en el Antiguo Testamento que cuando aparecía el ángel Malayika wendagano malayika wa Mukama kyekimu era ensonga lwaki tulaba nti mu ndagaano enkadde malayika w'endagaano malayika wa Mukama bwe yalabika n'abanga ye Katonda yennyini ng'alabikira Abaebbulaniya kati katulabe kyayogera wano mu kuva essuula y'23 olunyiri lw'abiri agamba nti laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo akuleete mu kifo kye nateekateeka mumutunulire mumuwulire eddoboozi lye temumusunguwazanga kubanga talisonyiwa okwonoona kwammwe kubanga erinnya lyange liri munda ye naye bw'onoowuliranga ddala eddoboozi lye n'okolanga byonna bye njogera bwe kityo n'abeeranga omulabe abalabe bo ndibaziiza bakuziiza kubanga malayika wange alikukulembera mu maaso go alikuyingiza mu Abamoli n'eri Omuketi n'eri Omuperezi n'eri Omukanaani n'eri Omukevi n'eri Omuyebusi nange ndibazikkiriza kati yasuubiza nti alina okujja era ono eyakulembera Isirayiri ey'oku nsi era nate yagenda okukulembera Isirayiri ey'omu ggulu ekkanisa Mukama Yesu Kristo ye Mukama yennyini mu mubiri gw'ogwo gwa malayika ye kigambo eyali ne Katonda nga ye Katonda n'atonda ebintu byonna nate ye kigambo omutume Yokaana olunyiri olusooka essuula esooka agamba nti kigambo n'afuuka omuntu n'abeera mu bantu gamba nti kigambo oyo n'afuuka omuntu n'abeera mu ffe kigambo oyo ng'afuusa omuntu ye malayika w'endagaano malayika wa Mukama
nga afuusa omuntu mu Baebbulaniya kati mu lunaku olw'enkomerero kigambo akomawo ng'alabisibwa mu mubiri gw'obuntu nga bwe kiri mu 10:19 omutesitesi omutesitesi okujja kwa Kristo kw'okubiri watugamba ekintu kino kijja kuleeta omukisa eri ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo ku lupapula 13 anokolayo ekyawandiikibwa kino ekyokubikulirwa 19 olunyiri lw'11 12 agamba nti kati Yesu erinnya lye ng'ali ku nsi yali Yesu yali mununuzi kubanga yali mununuzi ng'ali ku nsi naye bwe yawangula amagombe n'okufa n'awangula n'alinnya mukulu n'aweebwa erinnya erijja Yesu nga lwaki bajja kuwogana bagende eno n'eri naye tebajja kukitegeera lijja kubikolerwa mu bibwatuka kati mulabe nti kino kyama ajja ng'avuga walina okubaawo ekintu ekigenda okutuusa ekkanisa eno ekyo mukimanyi waliwo ekintu ekirina okujja kati mulabe tewaliwo n'omu ajja kutegeera erinnya eryo okujjako yeyokka era ng'ayambadde ekyambalo ekyamansirwako omusaayi n'erinnya lye eriyitibwa kigambo kya Katonda n'eggye ery'omuggulu ne limugoberera ku mbalaasi enjelu nga bambadde ebbafuta enjelu ennungi ne mukamwa ke ne muvaamu ekitala eky'obwogi ateme amawanga nakyo era alibafuga n'omuggo ogw'ekyuma era alinnya essogolero ery'omwenge gw'obusungu kambwe bwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna era alina ku kyambalo kye ne ku kisambi kye erinnya eriwandiikiddwa nti kabaka wa bakabaka era mukama w'abaami okuyikulirwa 19 olunyiri lwe 11 kati uno wano ajja ajja atya ajjira wa ajjira ku mbalaasi enjelu nga bwe kiri mu kubikolerwa Esura 19 kati muraba omuvuzi w'embalaasi enjelu eyokubikolerwa 19 yaani kubanga aina okujja kati ku lupapula 13 mu kitabo ky'obubonero mu Spanish agamba nti mulabe bulungi omwoyo ono gwe tulina wano bw'ajja n'ayambala omubiri gw'omuntu n'ajjira mu mwoyo omutukuvu bw'ayambala omuntu wa Kristo tujja kumutikkira nga kabaka wa bakabaka era omukama w'abaami oluvannyuma kupapula 16 agamba nti agamba nti omwoyo mutukuvu ayimuka n'ajja ng'ali mu muntu kati omwoyo mutukuvu ayimuka atya n'ajjira atya mu muntu ono ye mwoyo mutukuvu Yesu Kristo omwoyo mutukuvu okuva mu tendero okugenda mu mulala mu kanisa ye ng'alabikira mu buli mubaka kati ayina okuyimuka era okuva mu mutendero omusanvu ogw'ekkanisa y'abanamawanga ayimuka n'agenda mu kiseera ky'ennyonyi ey'okunsonda n'ajja mu kiseera ky'ennyonyi ey'okunsonda n'ayingira n'ajjira mu mubaka ow'ekiseera ky'ennyonyi ey'okunsonda kubanga omubiri gw'obuntu gulina okubeerawo mu kiseera ky'alina okufuuka okwambaliramu omuntu kati ku lupapula 277 del libro de los sellos musabo chobonero omutesitesi okujja kwa Kristo okw'okubiri bwe yali asaba agamba nti tusaba nti omwoyo mutukuvu ajje omuvuzi w'embalaasi enjelu omwoyo we omwoyo wa Kristo ajje alwanyise antikristo era ayite ababe muraba yayita kati ku lupapula 256 mu kitabo ky'obubonero naye mukama waffe bw'alabika ku nsi agenda kujjira ku mbalaasi enjelu ng'omuzira ajja kubeera ddala Emmanueli kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu kuno kwe kujja okw'omuvuzi w'embalaasi enjelu ey'okubikulirwa 19 kuno kwe kujja okwa mulayika w'endagaano mulayika wa Mukama eyajja emyaka 2000 emabega ng'ayambadde omubiri gw'obuntu mu muntu wa Yesu kati ku kiseera kino eky'enkomerero malayika ono yennyini ow'endagaano ajja kujja ng'ayambadde omubiri gw'obuntu mu malayika w'omubaka nga bwe kiri mu bunnabbi lwaki okuyita n'okukuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna n'eddoboozi eddene ly'ekkondeere ng'alabikira mu malayika w'omubaka ng'akola obuweereza obwa Musa n'obwa Eriya n'obwa Yesu
kati omutesite sokuja kwa Kristo koku biri ayogera ki kukuja ko bwereza bweliya ngabara bika kunsi kuno bamubuza kukibuzo acerca ngabamubuza engeri ya kigenda okubeeramu mu kutuukirizibwa okw'ekisuubizo kino ekyokujja kw'Eriya engeri gyagenda okuwuyira Abaebbulaniya ng'omuzituni ngagumu ku muzituni ebiri ne bamubuuza ku lupapula 399 mu kitabo ky'obubonero ekibuuzo ky'ekumi na kimu kigamba nti Eriya agenda okuwuyira Abayudaaya y'omu eyaliwo mu biseera bya Akabu oba ajja kubeera omwoyo gw'Eriya nga guli ku musajja omulala addamu ng'agamba nti nze ndowooza nti ajja kuba omusajja ow'ekiseera ekyo ng'afukibwako amafuta ag'omwoyo ogwo kubanga Eriya bwe yalinnya mu ggulu bwe yagenda mu kigaali ky'omuliro Erisa n'asisinkana abaana ba bannabbi ne bamugamba nti omwoyo gw'Eriya guwumulidde ku Erisa Erisa kubanga Erisa yakola kyekimu Eriya kye yakola kati obuweereza obw'Eriya ow'okutaano bujja kuba butya oyo ajja kubuyira Abaebbulaniya nga gumu kumi zituna ebiri ajja kuba omwoyo gw'Eriya ekitegeeza obuweereza bw'Eriya omusajja afukibwako amafuta ow'ekiseera kino eky'enkomerero ng'alina obuweereza buno era gujja kubeera omulundi ogw'okutaano obuweereza bw'Eriya nga bulabikira ku nsi kuno nga gumu ku mizituna ebiri era bwe kityo bwe kigenda okubeera ne mu buweereza bwa Musa ajja kuba omusajja afukibwako amafuta ag'omwoyo ogwo mu lunaku olw'enkomerero ajja kuba omusajja afukibwako amafuta ag'omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu mwagenda okubeera ng'akola obuweereza bwa Musa omulundi ogw'okubiri nate ng'akola obuweereza bw'Eri omulundi ogw'okutaano era ng'akola obuweereza bwa Yesu omulundi ogw'okubiri oyo ajja kuba omusajja afukibwako amafuta ag'omwoyo omutukuvu malayika w'endagaano mwagenda okulabikira ng'ayambadde omubiri gw'obuntu era ng'alabikira mu mubiri ogwo ng'ayita era ng'akuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere ery'enju y'obwakabaka mu lunaku olw'enkomerero ng'aliwa ng'ali mu Latin America ne Caribbean kati bali waabo abantu abagenda okuyitibwa ne bakuŋŋaanyizibwa n'akabonero ak'omusanvu Mukama Yesu Kristo n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere ery'enju y'obwakabaka ng'ayita era ng'akuŋŋaanya abalonde be bonna weewaawo tuli wano ekibiina kirimu kiri wano mu Guatemala n'ebifo ebirala ebibiina ebirala abamaze okukkiriza eddoboozi lya Kristo ne baddamu ne bakkiriza kubanga amanya gaabwe gawandikiddwa mu kitabo ky'omwana gw'endiga era mu Latin America ne Caribbean mulimu abalonde bangi nnyo mu Latin America ne Caribbean yensi eyina abalonde bangi ba Katonda mu lunaku olw'enkomerero bayitibwa ne bakuŋŋaanyizibwa ne bateekebwa mu mubiri gwa Kristo gw'ekyama mu kiseera ekyajjinja ly'oku nsonda mu Latin America ne Caribbean mwe muwulikika eddoboozi eddene ly'ekkondeere nga liyitira nga likuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna ensonga lwaki naffe tuli wano akawungeezi kano nga tuwuliriza eddoboozi lya Kristo eddoboozi eddene ly'ekkondeere nga litutegeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu Latin America ne Caribbean n'abatuuze baayo bonna balina omukisa ogusingirayo ddala obukulu eggwanga lyonna lye lisobola okubeera nalyo waliwo omukisa ogw'amaanyi ogw'akabonero ak'omusanvu nga kakuŋŋaanya abalonde ba Katonda tutuuse mu kiseera ekisingirayo ddala obulungi mu kanisa ya Mukama Yesu Kristo tutuuse mu kiseera ekisingirayo ddala obulungi mu Latin America ne Caribbean kino kye kiseera ekisingirayo ddala obulungi era Kristo kyakola kati mu kiseera kino eky'enkomerero ekijja okuleetawo ebiseera ebirungi eby'omu maaso era mu Latin America ne Caribbean twagala nti ebeere mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka olukumi obw'omugala waffe Mukama Yesu Kristo awo babeere n'obugagga n'emirembe n'emikisa gyonna egiva mu ggulu mu bufuzi bw'ensi eno abantu ba Latin America ne Caribbean tebafunye bugagga naye ate mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka olukumi tujja kubeera n'emikisa egya Katonda mu bujjuvu bwonna era kijja kuba ekifo ekisingirayo ddala obugagga ku nsi kuno wamu n'Abaebbulaniya al territorio de Israel wamu n'ensi ya Isirayiri abagenda okubeera Masiya
entebe ya mutabani wa Daudi Kristo mwagenda okufugira Abebrania n'amawanga gonna el séptimo sello abonerako omusanvu nakakuŋŋaanya abalonde bonna mulaba engeri gye kiri kyangu kino akabonerako omusanvu nga kakuŋŋaanya abalonde ye Kristo ng'alabikira mu biri g'obuntu malayika w'omubaka Kristo omwoyo omutukuvu malayika w'omubaka ng'akola obuweereza obwa Musa n'obweriya n'obwa Yesu era mu buweereza buno ng'atuleetera obubaka obw'enjiri y'obwakabaka obwetooloolera kujja kwa Kristo okw'okubiri era mu bubaka buno obubaka obw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere ayita era akuŋŋaanya abalonde bonna aba Katonda abatabanne bawala ba Katonda bonna ab'ekiseera kino eky'enkomerero kano ke kabonero ak'omusanvu nga kakuŋŋaanya abalonde bonna ba Katonda kati ebintu bino tulina obitegeera obulungi tutegeere nti malayika wa Mukama Yesu Kristo si Yesu Kristo ye nabbi omubaka ow'ekiseera kino eky'enkomerero nti mu ye Yesu Kristo alabikire mu ye mu mwoyo omutukuvu ayogere eri ekkanisa ye abantu be ayite era akuŋŋaanye abalonde be bonna mu kiseera kino eky'enkomerero mu Latin America ne Karibiyani abayitibwa abaweredde omukisa ogw'okuyitibwa okusemberayo eddala okwa Kristo ng'akuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna akabonerako omusanvu nga kakuŋŋaanya abalonde kubadde mukisa ogw'amaanyi erinza okubeera wano nammwe akawungeezi kano nga mbawa obujulizi obwakabonerako omusanvu nga kakuŋŋaanya abalonde ba Katonda kijja kuddamu tubeere wamu enkya mu kiseera kye kimu kino mu sine etikaali era tujja kubeera n'essomo ery'enkya erigenda okubeera katulabe wano ebintu byonna nga bizibwa obujja n'akabonerako omusanvu tukire nti akabonerako omusanvu kwe kujja kwa Kristo okw'okubiri ne bamalayika be kwe kujja kw'omwana w'omuntu okujja kwa malayika ow'endagaano malayika wa Mukama Yesu Kristo omwoyo omutukuvu ng'alabikira mu lunaku olw'enkomerero ku makya tujja kuddamu tulabe ebintu bino byonna nga bizibwa obujja n'akabonerako omusanvu tujja kulaba engeri gye bizibwa obujja n'akabonerako omusanvu n'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo mu kujjaako okw'okubiri mu mulimu gwo ogw'okuyita wona bye yanunula gwagenda okuba ng'akola abaagalwa emikwano abali wano abooluganda abayitira ku zi rediyo ne terefayina emikisa gy'omwagalo waffe Mukama Yesu Kristo gibeere kumwe mwena era mangu ennyo ffenna tukyusibwe era tutwalibwe ku mbaga y'omwana gw'endiga mu ggulu